Alright, chitalo nyo, chitalo dara. Muganda wafe, mwanyinaze wafe, Gloria, mukwano gwaffe, mukama amujjuru donako olwaleero. Byannaku, nsaba mukama so kusasira eri famire ya Gloria ne mikwano gye. Obuyiniko buli mutima gwa maama, mukama amugumye. N'omwoyo gw'omugezi agulamuze kisa. Wakati mukusoka ddala okwetonera famire ye naddala maama, atusonyiwe obuyisa obuyisemu ke mabegako wali obubi. Omulina politikisi, atusonyiwe. Wakati mukusabagana naffe bonna abalina obusimu, abalina interneti wano nga baali baavaako dda. Bannaye temufula omubiri gwa Gloria content mutusaasire. Era wakati mukujjukiza abapolitisiani bonna, bapolitiko zombi abajjayo fesi zaabwe. Only when nga tuli mukufa. Only when. Mutwagala tuli mirambo okusinga nga tuli balamu. Nemwana mwefula mbu muli mukuyamba mbu temumanyi kigenda mu maaso. Naye nga ne system eri crippled mwe mwennyini mwemutuddemu mbu obuzibu. Mwemutubya visa kampani zammwe. Mwemututte abaana mwebatunda mu biwumbe ebifu ne babajjamu ensigo ne babatta bikampani byammwe. Tewoye sobana biropa, tesobana biropa. Kati politician yene nankulabula ssaawa za kakati. Temujja ebifo sibamwe ne mwasama ke mwasirika luli musirikire ddala. Gwe Muhammad nsireko naye kyanita amwogesima na baani. Nawe ambassador. Wajja kudwa ne ngamba ambasada je kudwaliro mbakati wategere mulu mabana balino buyinike gwa ambasada wa Dubai simanya bichane buli woma bana betago buyambe mujengo short term solutions kubata bataga permanent solutions mwebisajja mwe mbasaba busabite muleta politics ku mwanono chitalo chitalo nyo echa mwanyi na fe Gloria mukama amuyise amaze na fa Gloria mwana w'omukazi abonyebonye n'obulwadde goge mazima naye kye tulina okukola tusaasire obusaasizi bwa famire ya Gloria kuba Gloria ebyo ebiwedde abatujjanjabye ku mwana waabwe babadde balabanga bulabi kutambi ku social media omwana waabwe mulwadde tebafunye mukisa gumujjanjabako be tulina okusooka okusaasira Gloria mukama akuumuze mirembe ebyakusobako byonna kakati ababadde balya ku Gloria ng'omutunuzaamu bu kamera ne mufuna ekyokulya mugenda kulya wakati abantu nga basonze sente ku lw'omwana oyo sente zonna babadde muziteekanga ku mumwa naye leero lwa Gloria enkya lulwo n'ababadde beebuuzanga Gloria yava kiku ky'okulwala okutuuka ku mbeera eyo bw'ati mbu si bigambo byange mbu Gloria yakozesa ka implant guno abakazi bwe beteekamu obutafuna mbuto kati mbu ate nga akozesa abasajja bangi wakagunne kagenda paka wala ku mutima mbu kyokola mbu yali abreedinga musaayi yamala ebbanga tagenda mu nsonga ebyemuviirako obuzibu obwo mbu I'm not sure nenga mukama akusasire Gloria byonna ebyakusobako womula mirembe Gloria atulema okuzaayo nga mulamu e Uganda oba tunasobola kumuzaayo nga afudde simanyi naye sisuubira abantu be Dubai lebemererwa okuza Gloria e Uganda nga mulamu mazima ddala kati si ujoliwa oyina kampuni zaayo abantu e Uganda ekolera ku bantu visa naye wagenda okulaba Gloria wadda mukwe kubya bifaananyi kumwogeza bintu bya kisiru siru ate omubuuza bintu bya kisiru tukolere ku mpapula Gloria de Uganda awumule mirembe eno ye Dubai Hospital Gloria muganda waffe mwe yafiiridde kitalo nnyo kitalo ddala omwoyo gw'omugenzi mukama agulamuze kisa Gloria oyagaddwa nnyo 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 abantu mu bulwadde kansabe mukama akuwe ekitangaala ekyoluberera kikwakire era otebekere mirembe bannayuganda mwenna abalaze Gloria omukwano kama abaddizeewo otuvudde ku maaso Gloria mukama yasinga okwagalwa era akuteeke mu kifo ekirungi ky'osinga okubanga ogwana mwannyinaze eddwaliro lyo era abalira ba vidiyo eno balimanya nti wafiira ku Dubai Hospital yeddwaliro eryo era nga nze nsembyeyo okuva
Gloria we afiri wa mukwano mukama akuwe chumuleche mirembe na chitangale choluberera chikwakire otebekere mirembe mawulire ganaku eri muganda wa Fe Gloria omwana abadayita ku internet enchane gulo ngatulanga nti mulwadde kyanaku nnyo nti tasobodde kubeerawo era takkirizaleo okuswaza abo bonna ababadde boogera mukama amulamuze kisa byonna ebyamusobyeko era muwe kiwumulo ekyemirembe famire ye mukama abagumye ab'emikwano n'ab'enganda wamu n'abamubeereddewo tutwala omukisa obeebaza bamikwano mwebale nnyo mwebalire ddala mukama kibaweeremu omukisa ogutakoma muganda waffe mukama akuresivinge kuba ofiiridde mu katonda assalaamu aleikum warahmatullahi wabarakatu abooluganda ennaku zibadde ziweze bbiri nga tetufuna night shift olunaku olwasooka lwali lunaku lukulu era ne tuluwaayo nga public holiday kwewummuza tusobole okufuna obudde obutumala okwozaayoza bannamasaka olw'ekyengera kye baafunye okubeera nti baakyaziza omukulembeze w'eggwanga omulundi ogusooka ng'agenze e Masaka papasire kukyalira bannamasaka abadde ng'agenda e Masaka emirundi mingi gy'otayinza na kubala naye ng'abaddenga n'ensonga ndala eitha ng'agenze kuziika eitha ng'agenze ku mbaga eitha ng'agenze kubagiza oba ng'agenze mu lumbe ng'agenda lwa mikolo mirala naye guno gwe mukolo ogwasoose omukulembeze okukyala e Masaka ng'agenzeyo kukyalira bannamasaka si nsonga ndala yonna olwadde lunaku lukulu eri bannamasaka era ne neebaza abo bonna abatambudde n'omukulembeze mu kumuwerekerako n'abo bonna abaamulindiridde e Masaka gye yalaze ne neebaza abakuumi b'omukulembeze ba bodyguards n'abalala bonna olw'ensonga nti e Masaka omukulembeze waffe gye yagenze tumanyi bulungi nti eri abasajja abatemu abeewerera okutta omukulembeze waffe era abaali baguzeeko abatemu okujja okutemula muganda wa Wayiso mu ffumbiro nga bamanyi nti bagudde ku Wayiso mu ffumbiro yennyini nga baagala mutta misana ttuku abo be mumanyi obulungi kati lunaku lwadde lukulu nnyo abooluganda bw'obanga obadde ofollowing ebigenda mu maaso ku rediyo za Uganda ne TV za Uganda naddala CBS FM NBS TV BBS Telefina awamu ne Baba TV nga zikulowoozesa nti Bobi Wine tasobola kugenda Masaka n'ebayiwadde omuntu amukubira jambo Allahu Akbar CBS ng'ekyaza abasajja abo bagwanika n'abedi ne bakulaga nti ekiri e Masaka tebaagala wadde okuwulira erinnya Bobi Wine ng'omuntu alyogera ne bakulowooza nti omuntu awagira Bobi Wine e Masaka olina kikola nga weekwese nnyo kubanga webakulabirako giba giwunye naye embeera gye baateekawo okujja nga obadde togoberera CBS nga obadde togoberera BBS obadde togoberera NBS oba Baba naye abawadde bagobera pulogulaamu za rediyo ezo ne TV ezo nga kikulowooza nti Bobi Wine tasobola kugenda Masaka ne bamwaniriza ekyo kimu ekyokubiri nga bakulowooza nti Bobi Wine tasobola kugenda Masaka n'akomawo nga mulamu ku neewera gyadde beewera tetusobola kukkiriza bavuma Kabaka tetusobola kukkiriza bavuma Buganda tetusobola kukkiriza bazisa mu Kabaka maaso tetusobola kukkiriza batta bakulembeze abo Buganda beyaleeta bapookino ne bavaayo bakatikkiro ne bavaayo bano simanyi Freeman Kimba ne bavaayo nga bakulagira dda nti omusango Bobi Wine gwe yazza kwogera ku babbi era ffe Masaka ababbi baffe betwagala era betukolagana nabo ebyo rediyo TV bye zibadde zitulaga rediyo nga bye zoogera oba okitegeera kati lwadde lunaku lukulu nnyo bannamasaka okuva basangulewo obulimba obwo bwonna obadde bukolebwa abo bannanfuusa ba CBS BBS NBS ne Baba Television mwalabye wano olwasembyeyo bwe yabadde mu kuziika bunnamawulire nga bukulembeddwa obwa NBS
bwavudde ne bukola ekiwandiiko mbu buwabira abakuumi ba pulezidenti mu baabukubye ne babusaba proof ne bubula nakati bwabunira tebukomangawo kutwetondera na kwetondera abakuumi ba mukulembeze buli ebwo bubunidde. Oba okitegeera abannamasaka mwebale kusangulawo propaganda yo yonna obulimba obwo bwonna obunanfuusi bwa CBS FM ne NBS ne BBS ne baba mwabusanguddewo. Mwasanguddewo obulimba bwa bwanika obulimba bwa mpuuga tebakyalina kye batugamba. Tukimanyi nti abantu beekaza kubanga awo si bakalu bazibu era ojja bbala baga kumyo nga beekangabiriza nga beekaza naye amazima gali nti ensi yategedde kyekiri e Masaka na kyekigenda mu maaso e Masaka tebaliiyo. Abo tebaliiyo bagenzi. Abasajja badde boogera ku Masaka n'ogamba nti obali bafuga disitulikiti. Naye ng'ekyamazima balinamu just bu constituency bubiri. Ono alina akeemu ku ngwe, oli alina akeeri e Kabuwoko. Oba okitegeera naye nga bwe boogera Masaka olabira ddala nga Masaka eggwanga eddamba eriryabwe litebenkedde. Mpuuga lyakulembera nga pulezidenti nga alina ne bayisi we bwanika. Mwabubuniza mwabulaze bannamasaka mwatulaze nti sitaani mumwegaana n'ebikolwa bye mubyegaana. Era wano wenjagala okusinziira okutegeeza bannayuganda nti propaganda abo abasajja gebakyatambuza yewebisiyaga batukano gambo babaanize ovulo e Masaka mbuza abali wabisiyaga abaana bayambadde ovulo. Njagala mukimanyi bannayuganda ebisiyaga bibi era tubivumirira. Ate nze ndi musajja musiraamu, eddiini yaffe ey'obusiraamu ye ddiini ekyasinze okubeera n'ebibonerezo ebikakali ku baliwo ebisiyaga kubanga ffe tetulina kkomera lya muli wa busiyaga mu ddiini y'obusiraamu. Tulinayo kimu kyokka kya kumukwata kumuteeka ku kizimbe waggulu ntumukasuka n'afa. Obwo obusiraamu bwe butyo bulamula muli w'ebisiyaga. Naye ekizibu kya Uganda si bisiyaga kubanga singa ekizibu kya Uganda byali bisiyaga abannayuganda tetwalivuddenga mu nsi yaffe etakkiriza mu kulya bisiyaga ate ne tugenda mu nsi zaabo be tugamba abakkiriza mu kulya ebisiyaga ne tubanga gye tugenda. Twandibadde tunonayo ki? Twandisigadde Uganda awatali kizibu kya buli bw'ebisiyaga. N'ekitegeeza nti mu Uganda tulina ekizibu ekinene ekisinga ebisiyaga ekituuka n'otugobayo ne tugenda mu nsi zaabo be abagambibwa nti bawagira ebisiyaga ne tubanga gye tuddukira ate. Ewaffe ne tubivumirira ne tuddukira ate gye biri. Kati ekizibu ekitusindiikiriza okutujja mu Uganda ffe ewakanya ebisiyaga etayagala bisiyaga ne kituwaliza okugenda mu nsi eziwagira ebisiyaga era ezikkiriza mu bisiyaga kye kinene okusinga ebisiyaga. Ekisooka abali mu bisiyaga tebalina gwe baleepinga bimulya lwa mpaka kuba kukkaanya okubeera wakati w'ono gwe bagenda okulya ebisiyaga n'agenda obimulya bwe ziba ssente ne bakanya ne ssente zagenda omuwa ne bakikola. Yesu akiri nti olaba tofunangayo bakubanduulu nti baabano bandeepinga bandya ebisiyaga tekibangawo mu Uganda. Kitegeeza nti ekyo kiba kizibu kya ggwanga. Wabula ekizibu ky'eggwanga y'embeera ewaliriza omuntu ono okukkiriza bamuwe ssente bamukoleko ekikolwa eky'obuli bw'ebisiyaga. Ekizibu ekinene mu ggwanga lyaffe bwavu. Obwavu obwo nga buleeteddwa abo abatufuga. Kitegeeza nti bwe tuba bakulwanyisa bisiyaga tulina kusooka kulwanyisa bwavu nga tuyitira mu kulwanyisa abo ababutusibyeko. Abantu bwe banaabeera bize nga balina ebyokukola nga bafuna ssente tewajja kwerawo kyansi ya muntu muli wa bisiyaga kuddamu kulimbalimba muntu nti ngenda kuwa ssente kulya ebisiyaga kubanga oredde gwagamba ajja kubaaza erina nga yeekolera afuna ssente ze ali bize. Gwe tulaba bannayuganda bagenda mwezi ensi ezikkiriza mu kulya ebisiyaga abaafuna empapula zaabwe abalina ssente zaabwe ne bafuna empapula zaabwe mu butuufu bwazo ne bafuna emirimu ne bakola oyinza obbalaba mu gurupu z'abali b'ebisiyaga. Naye oziraba bamu baani abanoonya abaavu abatalina ssente zibasobozesa funa mpapula mu butuufu bwazo bafundikira bajoyininza omuze gw'okulya ebisiyaga si lwakuba nti babyagala wabula embeera embi eyabateekebwako eggwanga lyabwe ey'okubavuwaza ebawaliriza okugenda bali ebisiyaga bafune empapula ezibafuula bannansi beeyo gye baalaga ebawaliriza okugenda okulya ebisiyaga bafune akasente akanaabayimirizaawo nga bolaba Uganda nti esiba kulaga essomero oba akademi eyo nayo gati akademi abagifandinga okugiyimirizaawo bali ba bisiyaga totwalayo omwana we bajja mutendeka okulya ebisiyaga oyina agamba bwe simutwale yatagenda soma. Sina kyakola kamutwale Katonda yaalimanya. Embeera ewaliriza omuntu okutuuka okutwala omwana mu ssomero bamugambye nti lirimu abaliwo ebisiyaga bali fandinga n'atwalayo omwana eyo embeera gye tulina okulwanyisa eveewo.
ebisiaga symptom ekirwadde kya bwavu okitegedde n'obwavu symptom ekirwadde kyabo ababuleeta be tulina okulwanagana nabo okubeera nga tuba stopping ensi yaffe ekulemberwe abantu abafaayo okulaba nti bannansi babeera bulungi nti bafuna ebyokola babeere ne sente teryajja kulya bisiyaga nga balina sente naye ebbanga lye banaamala nga baavu ebisiyaga bajja birya kubanga ye option gye batunulira nga yesigaddewo we bayinza okwita okufuna akasente akababeezaawo kasita mutuusa bannansi mu mbeera eraba okulya ebisiyaga nga ye option emufunisa ekyokulya ye option emufunisa school fees w'abaana nga ye option emusobozesa okusasula ennyumba waasula temusobola bijjawo temusobola birwanyisa naye bwe munajjawo embeera y'obwavu abantu ne bafuna ebyokola ne bafuna sente esimptom y'ebisiyaga ejavaawo yokka ejja kuva obuvi yokka nga teri alwanye nabyo n'olwekyo bannamasaka ne bannayuganda ensonga eyo mugitwale nga